told me everybody's 15 minutes in a different time zone. And since I have it at the moment, you the one I wanna shine my light on. Get your life, little mama, won't you get your life on? Ain't nothing cooler than the wrong moves when you do them to the right song, the right song. Let's shoot this movie and put the shit on repeat. I hope this memories are making me fall asleep. Before we hit the road, put our phones on silent. Nobody's trying to bring sand to the beach. What would it take to change your plans for the weekend? Cause I am trying to kick it like eating. The whole thing, the pre-party, the pre-sex. Then we hit the major league with a Jesus. Yeah, I like you, girl, in particular. You in particular. See, I like your waist in particular. I like you girl in particular. Ani asinze. Ono michalo omuddugavu. Nsongera ku makeup. Makeup ali kiliya nga muddugavu wabeera. Kuba omuntu ogenda kujjayo makeup nga bw'omulaba muddugavu. Ali fine. Ate styling ya mbiri ezo. Ati styling za bulungi. Katwagala tubuze ebibuuzo ku basibye batubuulire bwe baabikoze naffe tulyoke tubawe makisi zaffe. Twali tusabadde wano omukyala wa awaali ebiswayiri obikoze otya? Ebiswayiri mbisazeemu wakati emabega ne mbisimba bwenti enyama ebyeno ne mbireeta ne mbigattira mu vvi ebya wano mu maaso ne mbisa emabega. N'obisa emabega lwaki okoze bw'otyo? Okoseza kizigo ki? Molding gel omukoseza wa? Maaso awadde wa kutte. Lwaki tolekawo molding gel? Obufiri bubadde nga bwanakyo ate nga bwakutuka. Kati ng'olese molding gel, tumanyi nti bw'oba osibye akaviiri olina okukamaintaininga okalabirira ku lususu ne ku miguwa. Okoseza kizigo ki? Kulususu wabadde tewali naye waggulu otaddeko kafoyiniwa. Kulususu toyina kyotaddeko? Waggulu otaddeko foyiniwa. Kati kulususu kasitoma oyo bw'anaagenda anaabeera bw'atyo paka? Nsaba owa omwami oyo akazindaalo toyanza nnyo nnyabo tumukubireko mu ngalo. Okozeseza kiswayiri ki? Kiswahili kye nkozesezza abasinga mujja kiyita nti kibanga pensu naye nga eno osoose kya wiivu ekigenda wiivu kyenyini then nenkolanga pensu. Lwaki osoose kya wiivu? Kubanga bw'aba azita njagala azite bulungi zigwe then wazikwata era zekwata bulungi zekwata bulungi so gwe ekyo kyoyagadde ekyokozesezza. Okay. Ate bw'obadde nga omukyala oyo otuuse omusiigamu ekizigo okozesezza ki? Akazigo ke nkozesezza bakayita vibrant shield. Okakozesezza wa? Ku skin. Ku scalp? Yeah, ku scalp, sorry. Ate ku miguwa? Ku miguwa ntaddeko 4-in-1. Ntaddeko 4-in-1? Yeah. Kati ssebo style eyo tugiraba gy'okoze lwaki okoze style eyo? Mukolako nga yejja omunyumira. Okay, katuddewo omukyala wa makeup naye ababuuza ebibuuzo bye tugende mu maaso tweyanziza. So okoze otya osobole okusiga eyo lipstick osoosezzaako ki? Olina ekintu kyonna ky'osoosezzaako oba? Nina ekintu kye nsoosezzaako nga biri mu kacupa bintu byeru bye nsoosezzaako. Babiyita batya? Twagala abakyala abali wano bamanye omukyala bw'ajja mu saluuni aleke okufuluma nga bwe yazze. Kyafudde nnyo naye nezaako foundation. Ate ekirala oyo makeup gw'omukozeeko waawa evening biki wa ofiisi waawa anti tulina okumanya nti bw'oba okola makeup omanya makeup ki gw'okola wa mu ofiisi wa bizinesi makeup ki gw'obadde omukozeeko oyo tusobole okumanya ffenna. Wa business wataddeko ku concealer oba kozesa foundation yokka? Ne concealer nataddeko. Oh, kirungi. Kati kakyakalala k'osobola okuba nga wasembezzaayo eyo makeup leko ku meltinga. Ndowooza abakyala mutera obbala abaserebu agenda ku stage makeup neyiika.
kachike wakozeseza akasobola omugumya spray bagiyita batya kati ndeko okumenya nnyo kala kije wakozeseza oku foundation kala ki yaberu yabadugavu okay katugende kono omusajja oyo mchala ali mukala ki nga tonamukola makeup kala ki njagala kumanya kantu ke wasosezaayo nakozeseza oil oil oyo sategedde oil ki naye nga oil namutaddeko butayonona stin ye nga foundation kwali oil kati oil oyo client tojja kubeera ne client omu oil oyo gwamutaddeko era gwosobola okuteekako client wo nga mweru kenya basobola thank you kira kyensobola okubuuzaawo akakasige okasala before oba after akasige nkasaze after okasaze after yeah naye mwese kusiga then nkasala after okay naye kiba kirungi twemanyiza okusala akasige nga tetunatandika kintu kyonna Yes. Sobola kata mukasala. Just in kozela gundi shaping. Thank you. Kati o lipstick jije wakozeza ndaba bagiita batya. Lipstick sijimandi. Nenga lipstick. Okay, tuyinza kuba tuina dry ine tubera one ye. Stali dry. Okay, thank you. Go wakozeza makeup color chi gundi cho. Chocolate. Chocolate. Ela is beauty. Okay. Kati waliwo kyenjagala kubuuzaawo kati omukyalo oyo bw'aba atuuyanye ogenda kikola otya agenda kwata katambala yesimule okikola otya mugole tumanyi nti fena tugenda musana omugole kati engeri gyaba musana ennyo era alina obbanga atuuyanamuko then omusimula ku katonotono Nata oil nata mugenda nyo mu face. Okay, thank you. Okay, ekirala nalabye nga musiga kyebaita akasiga ako. Tuina kwata omukyala mu maaso ge. N'engalozo. Tuina tetukozesa tawere eyo nedda. Madamu wakoze bulungi nnyo ebintu byanyumye naye nga tuba tetuina kosa tawero. Tubera ne sponge. Tuina zine engalo tezina kubera mu maaso ofuna sponge gyokwasa mu face ye kubanga jukira wataddeko concealer zo foundation n'ebirala ate katokubyeko engalo you know ziba zijja bijjako so nze kyembadde mbongererako obeera olina okumakinga sure n'obeera ne sponge tulaba generally omwami ono yasinze omukyalo ono thank you so much darling gabulijjo ku unveiling tugaba ebirabo omwami ono tugenda muwa ebirabo bino nga bwebiri byonna byonna bibyose tweyanziza entebe yiyo n'ensawo yiyo byonna okuva mu darling uganda n'omukyalo ono naye katumuwe hampa ye tufune ebifaananyi mami jangu wano mu maaso aha hannington tufune ebifaananyi tugende kukiddako mubuli mpaka wabeerawo awangula ate n'oyo munnange akwebera bwekityo wetutambudde olunaku olwaliro era omwami alidde mu balala bonna akendo yawangudde empaka ezigenda maaso wakati w'abamasaluuni ab'enjawulo mu program shana najjukira tutambula ebitundu eby'enjawulo okwetoola uganda yonna awamu ne banaffe aba darling uganda era olwaleero baaba omwami atulazeeko ntino ye bambi ayinawo aka kakati abakyala mwenyweze kuba ne mu kitundu kyo ja era twagala otulageko kuwaaka gw'oba oyina tusinkane natera olwesande olujja essaawa 10 we zibeera wamu ne bannaffe aba darling uganda shanana ye program gy'obadde olaba yenze Ann Taylor era nga nsibulidde waneeno akawungeezi akasufu weeraba